Nga tukyagenda maaso n'okunoonya omulimi asinga, leero tukuletedde Haj Adam Kijambo, omutuuze w'e Buwojjolo mu ggombolola y'Entunda mu disitulikiti ey'e Mukono, ng'akunnyonnyola ennima y'amatooke ey'omugwa gy'akozesa mu lusuku lwe oluwezaako yiika 25. Tumuleese akubangule ku nnima y'olusuku gy'ayiseeyo omugwa nga mu kino ebitooke obisimba mu nnyiriri. Agamba nti mu nnima eno buli ludda lw'obeerako oba osobola bulungi okulaba omuntu ali mu lusuku lwo ne bw'aba ayimiridde buwanvu ki, era ng'agamba nti yagiyigira mbala naye ng'emukoledde amagero. Ettooke ebyo nabisimbira ku muguwa, ng'era omuguwa ogwo nagwira ku mukadde wange Haji Musa Ssematimba eyagunjigiriza, ne kinnyamba nti ne we mba ndi sayidi eri nnengera omuntu ali eri yanga kinnyamba naye tuba tusalira oba kulima buli omu mukwasa layini ye. Ebirungi ebigiriko kwe kuba nti etaasa ebitooke ku kibuyaga nga ne bwakunta atya mpaawo kitooke kyasobola kusuula kubanga biyita mu buyisi ne yeeyongerayo. Omuguwa mba ntegeeza nti tugusimba ne tuteekao obutene tusima ebinnya ne tuba nsobola okufuna obutereevu bw'ennimiro. N'obutagwa kibuyaga afuna awamu waayita okusinga ogenda bukubanga bwetutaba muguwa. Kibuyaga bw'abanga afunye waayita ate agenda atumira kitooke kirala naye wanamanya nti ŋŋenda bugenzi mu layini eyo emu. Mu layini zino era mwagendayiwa ebisasiro ebivunda n'ebisubi ebyabikisa olusuku lwe, so nga n'emigogo gya jjeeko emmere agitematema n'ayongera okubikka ng'omusana ne wegwaka gutya olusuku lwe terukosebwa. Okubikka kuyamba kinene nnyo, kukuuma amazzi mu ttaka, kukuuma obutakuluguka ttaka, mbikisa ebisaalo eby'omukisenyi n'embikisa ebisolisoli. Akkaatiriza nti kiba kirungi singa omuntu takozesa nkumbi ng'abikoola n'akozesa ngalo okubikoolamu omuddo kubanga enkumbi ekosa emirandira. Awabula ne ku bantu abasimba emiti mu bitooke gy'agamba nti gikosa enkula yaabyo. Ekitooke kino okkula nakyo kirina entondo, kyagala nnyo okulya nti kye kyeyagalira emmere yaakyo. Ne bw'oteekamu kasooli n'oteekamu kanfankuna yenna yenna kyangu kyakaddiwa. Ekirala kyakola yasimamu emikutu gy'agamba nti gino giyamba okutambuza amazzi mu biseera by'enkuba ne gatalegamu omwo. Amazzi gukwata amazzi agava eri gonna galegama ne gasobola okukka wansi. Ekyokubiri gukuuma ettaka obutakulugguka, ky'ova olaba nti obwedda olaba ensalosalo nga tuzizza waggulu, then bwe gaba gajja kasooka ne gayimirirako awo n'ettaka ne liba nti liwummula oluvannyuma amazzi ne gakkirira ne gagenda mu fuleji. Kati buli kikola akirekako ensukusa nnya nga buli kitooke ekisaako emmere akiggyako empumumpu okukisobozesa okussaako emmere enyirira. Kati naye ekitooke kyennyini bwekirekera omwana gumu then nakiri ne kisabirira omuzzukulu oba toggwako matooke, ekikolo kimu kitako amatooke asatu buli mwaka. Kati olw'endabirira gy'alabiriramu olusuku lwe lwakamala emyaka egisoba mu 10 naye nga bw'olutunuulira kizibu kyakukkiriza. Obadde omanyi nti buli endagala gye zikoma okuba ennyingi ku kitooke nti zikiwa ekisiikiriza ekikola embeera y'obunnyogovu bwe kyetaaga okukula obulungi. Ate mwattu fuba okulwanyisa essanja ku bitooke byo ng'obisalira buli kadde. Bitooke byagala okusalirwa mu mateeka, bw'oba n'ekiwabyo oba kye bayita olusolo byabamu birulagala olugwa lwetaga luveeko. Akkaatiriza obukulu bw'okuzuula ekika ky'ettaka kw'osimba ebitooke kubanga buli kika kirina ettaka kw'ekisinga okudda obulungi. Okugeza ekitooke kya kisanja tekidda bulungi ku ttaka lya lusenyi so nga mpologoma addako bulungi. Kisansa agumira omusana talinga ng'atempo, ate mpologoma ayagala nnyo enkuba. Mpologoma akuwa ettooke nga likula mangu, mpologoma amatooke gaba mangi, kisansa lirwawo okula. Haji Kijambo buli wiiki atema loole y'amatooke nnamba mu nnimiro ye ng'omwezi ze loole nnya n'akwata obukadde buna bweddu anti bagamba kola ng'omuddu olye ng'omwami era olusuku lwe alwekoleramu yekka n'abaana be ng'afunyemu ensimbi esobodde okuzimba amaka mwe babeera aguze emmotoka n'ebirala bingi by'asobodde okwetuusaako. Naye ng'abantu mbakubiriza nti mujje tulime ekitooke mu mbayira yaakyo kyekikyakutta akati akasooka kuba kisinga n'emmwanyi. Bagamba nti baba babuulirira owaaboobwe ng'owomunaku okutwa okunkumula naawegezaako ennima eno olabe gy'enaakutuusa. Kibuuka lumu yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.